nange munda mwefaanana ekinyinisa nzisijja kubalimba nina bato bange ne bakitange bakitange mbategeera bebaana bange bato bange bebazzukulu bange batuzaa abaana 15 naye siragira omusajja ogwo n'omukazi omu netawotawa mirundi yali mukulu wange naye mugenzi kipande kino masaba kiri kimu buli muntu ategeere munne nga beyetegeera ekirala mwaba gavumenti muleke kutujjukira nga tuwadde tukyali ku lunyiriri era era tukyali ku nyiriri n'olunyiriri kyeŋŋamba nze ntwala enyiriri zonna zonna ezaaki ez'abaganda bange timunenya ng'okowera ng'ebyo nkomyawo Your Excellency, Honorable Baram Barugahara has picked everything. He will write you a special report on that. Whoever the new Sebo or Nyiridi, Mama Nzikiriza, Mpanjuliri, Abanabo Mugenzi, or a program, Kodokamu Nziluke, Abanabo Mugenzi, Mujewano, Ngawakulemberwa, Abanabo Mugenzi. Joni Tamale onabagambo yo wolunyiriri ava mu lunyiriri lwe lumune Franka Kashumba konze nedda olwa Franka Kashumba nze ndulina yava mu lulwe lulala bakunguwazi bannaffe bano bebamu ku baana ba Tamale mirundi nja kusaba ba representative baabwe boogere ku lwa bannaabwe abaana baffe bagambye nti bebamukuba abaana baffe abawazana bagenda kukiikirirwa Nantongo Teddy kababuuzeeko neyanza nyo taata abakungu bazi mwena Vice President tusanyusa okulaba ewaffe eno ekyotera ababaka ba Paalamenti mwena abaliwo n'abeebitiibwa mwena tubeebaza mwebale kujja ku mbaga ya taata esembayo mwebale byonna bye mukoze tusiimye naye taata tukwebaza okutukuza neweefiiriza netubeerawo totulese wonna taata ono zaabadde maneja we owa Mirundi Media Consultants efulumya obutabo obwo bwe mulaba ne mu magazines taata waafiiridde akampani yaffe ebadde egenda esereba era nga tetukyalina bulungi naye nga tuyina ebirooto taata abadde n'ekirooto mwena mbadde mujja kyemanyi musanze kalina ne mwebuuza oba eno y'ani si bwe kiri ne taata abadde ayagala nnyo okuleka legasi ku kyalo kuno era nga yaŋŋamba mulaba ewali ennyumba yewali naye waliwo ettaka eriddaka awo ayagala kukolawo paaka ey'emmotoka nga wansi maduuka nga wakati abazze mu paaka basulawo nga waggulu layibulale ye kuba yali agambye nja kuwumula sigale nga mpandiika buwandiisi naye twakuba pulaani eyo taata waafiiriddwa abadde talina ssente naye ng'alina essuubi ng'alinga ndaga nti alina gw'abanja era ng'agamba tugenda kufuna ssente era n'agamba kugenda ku disitulikiti bakuwe tractor tusende tutandike
ningena nembifuna naga linda ko tebanatuwa linda ko tebanatuwa Vice President mkusaba chali chiloto cha tata afunile gase achukiru kuchalo chino msaba mtete wa mirundi plaza yeyo tubonjo kililengako elitawa wandi sabi njibili waka mstowa tujabiti ya kama library yetu haba tubajenga babisomeko neyanzi sanyo Tamanya Joseph Tamale Mirundi Junior Tata wachimanyi tukua garanyu era tumanyi cholimu guru Tata wevale yonabi watukulete Tata mirimoji ajipoze burungi era tumukubile kumungalo fena Tata, yetu gamba, tetuwe kubagiza, tetukaba. Netu mselebrating, kwa tufunye malaika, endala. Tata, omoyo go, mukama, agumuze, mtengu. Mwebale nyo, bana wange. Abote ngabu na wibu butono ngabu no. Kiba kizibu abaana bano okubabuuzaako era ne bababuuliranga bwe biri naye tujja kukola entegeka abaana bano bajje mu gavumenti bajje boogere nammwe mubalabe mwebale nnyo mwebale ddala Ok tata mbadde nsaba nantongo request ye ey'omugenzi ajjidde mu Lungereza Vice President Ajipikinge Burundi. Thank you very much. Tata wange yambirira. Right. Honorable Vice President. I'm here to inform you officially that I've been the manager of my daddy's company, Mirundi Media Consultants. Legally known and we've been paying taxes. We've been operating in publishing. We've been publishing monthly magazines and those small books that were specifics. In the time, my dad, during this time, our company had lost its assets, they were reducing. Because dad wasn't earning, or if he was earning, it wasn't all that, he was the major shareholder in the company. But as a company, we had a dream with daddy. As we are coming along this road, you made a flat. Did you see it? That flat is a legacy for my dad, Mr. Sadi. My dad also wanted to have a legacy here in his home area. He has land. That is his house, but next to his house is land. It is his land. And this is what we had in plan. He wanted to have a tax park there with a storage building. The lower section to be shops, middle section, accommodation area, then the third floor, his library. But because we were not generating a lot of profits, we didn't manage to put our plan in implementation. However, my dad used to show me like he's demanding someone money. Or he needs to be appreciated somehow, somewhere. Even the plan was made, he was trying to tell me, we are going to receive some money. Please go on with our plan. Even I went to the district, requested for an excavator to start the work.
However, whenever I could reach him, I could say, they have not yet given us, they have not yet given us, but when I get the money, we shall put it in plan. So my request is, Mr. President, it was my daddy's wish to leave that legacy here in his home area. Kindly help me or help the family to leave that legacy. Thank you very much. Webale Nantongo wawadagira gambi right honorable naye ka small correction abera her excellency the vice president webale nyo webale nyo Ntongo kyoza edobozi lituse eri abakulu loud and clear kampite omwana wafe omukulu John Tamale Mirundi ate amalilize kubaba nabwe bonna neyanziza nyo abakungu bazi mwena mwebali kujja amanyanze John Tamale Mirundi ngankolera ku parliamenti ya Uganda ngera ndi munnamateeka njagala nsooka okwebaza abantu b'okukyalo kuno olw'okujja mbunji okusiibula taata taata abadde abaagala kimayina mwe mubadde mumwagala mwebale nnyo mwebalire ddala okujja benzirako abantu be tuwangaala nabo ekyengera n'ezzana nammwe mwebale bye mwatudduukirira mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okuzzaako central government your excellency the vice president your government the government for which you serve has assisted Muzeyi yemulabiridde mu bulwadde ne bwali nga talinalwala twagala okwebaza maybe let me put this in English your excellency we want you to take this message back to the president I know you'll meet him I want you to tell him and I request you humbly that you inform him that the family is appreciative of everything he has done for our father during his life and during after his death. The state is paying for this function. It's not our money. And it's not some little money, it's a lot of money, which you couldn't have. The next thing is I want to thank you, Your Excellency, for traveling to us, for visiting our home area. You have seen the humble home of a civil servant. My father was a very simple man. He didn't have a lot because he spent everything he had on us, the children. Your Excellency, we are 40 or more children, plus dependents, and our mothers are here. The responsibility that our father used to carry has not ended. It's still with us. It has only been transferred to our mothers and us, the elder brothers and sisters. I would request, therefore, that the president has always been good to his family. If there is an opportunity to meet him, if there is an opportunity to accommodate all these people, some of them are very young, others are old. We have different needs, the school fees needs, they are studying, some of them have no jobs. So all those things can only be done by the fountain of honor. Badde nsaba nzire mu Luganda tukwatagane bulungi abantu mwenna abazze wano badde nsaba ekintu kimu tukubire gavumenti eno etukoledde olumbe luno mu ngalo mwebale nnyo muzikirize neebazeyo abantu muzikirize neebaze Afande Nachobe Afande Nachobe Afande Nachobe. Afande Nalweiso, abadde muzeyi abadamu. Amwogerako si bulungi. Naye Afande Nalweiso okuva taata lwe yafa, yareachinga n'atuyamba, atusupportinze financially, atukubidde n'amasimu. Badde nsaba mu muzeyi obako, mugambe tusiima ng'enyumba ya mwami Tamale Mirundi.
njagala okwebaza abantu abalala mwenna onebo babalanda mwebale nyo onebo balgahare wajja mu ddwaliro n'olaba muzeeyi muzeeyi wamu amaanyi mangi onebo balgahare yaleetera muzeeyi esuuti eya black n'amugamba mirungi bulowoona eno esuuti gye tugenda otambuliramu naye munange twalwanye tetwasobodde musevinga ne tukwebaza n'abalala olw'obufunda bw'obudde munzikirize enjogereyo kano onebona Amelia Kyambadde nsaba oyimirire onebona Amelia Kyambadde oyo abadde mukwano gwa muzeeyi nnyo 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 era mwe musanze wali muganga onebona weerabira buteerabira muzeeyi onebona oyo lwaki muyimiriza yakubiranga muzeeyi ng'akyali ku State House ne we yavaayo yasigala amunoonya nga oluusi muzeeyi bw'aba alina akasente keyeetaaga ng'alina abantu muzeeyi alina abaddaabwe baakubira nga yeetaaga akasente si ffenna bamunabamu abaasigala bakyamwagala onebona Amelia Kyambadde yasigala ayagala muzeeyi ng'era amukubira n'amuwabula nze nno onebona Amelia yantwala okusoma bwe nali ngenda okusoma masters kati ye yeerabidde pulezidenti yampa bwena muzeeyi yali anfunidde okusoma masters muzeeyi adde atusomesa naye nali ngenda kusoma masters I think mu taxation ng'omuzeeyi akasente takalina bulungi ange nenoonya akange bwe twasisinkana onebona Amelia n'agamba nedda ensonga yenjajjanje ewa pulezidenti pulezidenti n'akkiriza ne bansasulira mu kifo ky'okusoma taxation nensoma amafuta onabendi ya sente yazimpeerezanga sente zaalinga nyingi zisigenda kwogera naye yanyamba so onebona Kasolo naawe tukwebaza ssebo kino kitundu kyo naye oze n'obeera naffe okuva muzeero yafa nebyotukoledde abantu bonna tebasiima onebona neffe famire esiimye ffe tutegedde obuzibu bwadde okoleramu Faruk Kirunda Mr. Faruk Kirunda Bout aba State House mwenna mubadde naffe mubadde mucommunicatinga tubeebaza kati kanzire ku baganda bange muzeeyi afudde it is a fact muzeeyi afudde naye ffe tukyaliwo tetugenda kugenda tukyaliwo tukyali bato abamu emyaka katonda bwana batutte ne bansalawo naye tulina okukolagana tulina okwagalana muzeeyi abadde agezaako nnyo tugatta muzeeyi ng'agamba nze bwe nsanga tamala oyo muganda wange n'agamba ate mwine entalo tewali ng'era agezaako ffe n'otugatta obumu obwo bwe njagala tusigaze erinnya lya muzeeyi bwe tujjudde twala kano kamba sembyeyo bakolegizi bange okuva mu paalamenti saba muyimirire from the Department of Legislative Services Susan Katono clerk to Parliament abasinga tebazze kuba tulina abakozi weekend tufiriddwa abakozi bafiriddwa abazadde basatu nze waliwo ono omulala koligi wange bamita Kasimu waliwo n'omukyala tufiriddwa so ttiimu ntonotono clerk to Parliament ne Susan Katono Madam Adwin Nkulaba bampa obudde bwe muzeeyi bwe yalwala n'agamba tamalerekera okukola kendo jjanjabe muzeeyi omwezi mulamba sikoze abantu abo bebadde bankolera emirimu gyange so nsiimidde ddala abakungubazi gano amaka ga mirundi gakyaliwo ennyumba eno nzigule senga abeerawo jjajja abeerawo musobola okujja temutulekerera musigale nga mutwagala ekinsanyudde ku kino kye tukoze muzeeyi bye yasaba byonna tugezezaako bitu ebyamateeka byonna bye tusobola okukola yali asabye entaana wamuziike ng'ayimiridde ng'ayinako ka tivi ng'alaba abayiseewo okujja ebintu ebyo tebisoboka mukimanyi namwe naye bye yasaba nga mulamu tubikoze muzeeyi yasaba nti ennyimbe zikubibwe mu maka ge agamanyiddwa ne zikubibwa ezzana ne zikubibwa n'engera ne bamaama abalala abataagala kwatuukiriza era nabo twabawa ssente state yabawa ssente ne bakuma ennyimbe gye bali era bamaama abo gye bali naye tebajja kuvaayo mu lujjudde kwebera lwa nsonga nnyingi bwe twamala muzeeyi yatugamba bwe tuba tumuleeta tumuyimirizangako erukaya
iratuwa imiride Lukaya abantu be Lukaya baamulinze muzeya badai imirida wana agule nyamaye na agula echenda na aba wako sente urusi na aba vumana mu nenga wama niti abajirega na abajirega muna aga muino kura you need to work hard abantu be Lukaya batu razo mkwano mungi kutuwa vudao muzeya badai imirida wano kuzili damu nga inao bacharibe basanga uu ilo umu ya sanze chirecho na ngamba tata wa badaja na atu ogu nga sente zo zimanya ajana ogu lukumi lukumi na atu hira na atu gulido omwenge netunywa netu celebrate inga na e ila nao tuwa emili deo netu gamba echo tuchituse netu mureta paka wakati muzei ali wano tugenda mutereka abantu mwena tusaba mutusabile tugume si changu tetumanyi abantu abadde bafiirwa bazadde baabwe bwe badde bagumamu ne tujja kisuna mu budde maybe Katonda ajja tusaasa tugume mwebale nnyo okumpuliriza akazinda kankazeeyo ewaddaati tweyanziza nnyo tweyanzege abaana basobola okutuula taata asali ayogere abo be baana b'omugenzi abaana baffe tukubereko nnyo mu ngalo omugenzi tamale mirundi okulabirira abaana abo n'abawerera bwatyo ate nga mu myaka kumi egiyise abadde talina mulimu gwa nkalakkalira tebali nyebali ddala munzikirize mpite bamaama b'abaana abo abanaalipurezentinga bannaabwe nabo bajje babuuze ku bantu abazze okukungubagira wamu naffe